Abaami b'amasaza 18 babadde bagenyiwaddeko mu ssaza lya Mawogola nga bakulembeddwamu Pokino Jude Muleke n'ebitongole eby'enjawulo okubadde Kettu ne Muteesa1 Royal University mu Kaweefube ow'okutumbula obumu. Pokino Jude Muleke agamba nti enkola eno egenda kubayamba nnyo era bagitandikawo n'ekigendererwa eky'okutumbula obumu nga baddako okukyala mu ssaza lya Kabula wano wasinzidde n'asaba abantu okugijjumbira. Awo nno buli mwami wa Ssaza tumutumye azeeyo obubaka eri abantu ba Kabaka bajumbire enkola z'obwakabaka bajumbire Muteesa1 Royal University ate era bajumbire ne Kettu oba Airtel Kettu basobole okuganyulwa. Ono era ayongeddeko nti luno lugendo lwe bakutte n'ebitongole nga Kettu ne Muteesa1 Royal University lwa kubatuusa ku bigendererwa byabwe. Obumu tulabira mu bizibu bye tusanga okugeza okufiirwa ebyessanyu nga embaga tuwangana amagezi tuyita tutya mu bizibu ebitusomooza mu masaza gaffe. Abaami b'amasaza ag'enjawulo bakakasizza ng'enkola eno bw'eri ennungi era ng'ebayambye ebyansusso okuyiga ebintu eby'enjawulo era nga bakakasa nti ebongedde n'okubeera obumu. N'olwala tusobodde okulambula Mawogola yonna nga bweyimiridde ate ne bannaffe mu buweereza obw'enjawulo era tuwuliziganyiza tetusuubira nti emirimu gigenda kutambula bulungi. Avudde e Buluuli, avudde e Ssingo, avudde yonna gy'avudde mu ssaza asobola okujja n'akyali ewange n'alaba ngeri kigenzirukanyamu emirimu gyange mu ssaza. Abakulira ebitongole ng'ekya Kettu okubadde Joseph Musoke n'aba Muteesa1 Royal University nabo banjulidde abaami b'amasaza enteekateeka zaabwe era ne basaba okuziwagira. Kyata tenyinza okubagambako ekitonotono kwe kuba nti ekitongole ekitwala ebyenjigiriza mu matendekero gano agawaggulu galaba nti nno tutuukiriza ekyo kyonna kye baali badde batwetaaza okuba nga tusomesa ku mutendera gwe tuliko. Nga nja kuba nkolagana nnyo n'abaami b'amasaza okutuukiriza ebyo Kettu oba eryawo byaga okutuukiriza okuba nti efuna numbers eziwerako mu masaza. Evelyn Nakyejwe ne Nuwa Kintu BBS Telefina gy'otobadde. Amagye n'abakulembeze mu bitundu eby'e Kasese batuuzizza